Somera chairman w'ekibiina. Chairman w'ekibiina? Eh. Mwami Matumbo ali. Batugambye bamuyita Misango. Chairman w'ekibiina ye Misango. Teeka waggulu zaayo waggulu. Leka tusome amannya g'amatuufu. Ssabawandiisi kibiina ekyo. Ne Misango linnya ya Lunyarwanda. Sooka oleke temujja mwe kumpa bye mwagala wamalino. Abantu abali emabega w'enteekateeka eno kuliko John Mulambathe, Haji Musa Misango, Ssentebe. Mukabi yani? Spartan Achilles Mukagayi. Mukagayi. Kuliko Mukagayi. Ssaabawandiisi Robert Lutalo, amyuka ssentebe. Kakati bw'osanga Misango ne Lutalo nga bali mu byabwe era nga nange nziramu ebyo. Ebyo kati ogenda byogerako. Akugambye nti ekibiina kya People Power bakitegedde tekyagala buyinza. Kyajja kusuubula nte. So kakati ebintu ng'ebyo ze sibiwabudde. Kubanga ye omubuulizi agamba mu ngero ze Solomon agamba nti tokubanga empaka n'omusirusiru. Tokubanga empaka. Abali basanga ng'empaka ziralidde baliremu okwawulwa kumu ababiri omusirusiru yalonda. Tokubanga mpaka na musiru. Oli abasanga alowooza nti bano bonna bagwagwa. Bagwagwa. Mwogedde ku budget spa eya State House. N'oyogera comment gy'osemezaayo omusajja yagambye nti eno yo ate ntono nnyo. Yagambye entono. Mwami Kiddu ono jjajja wange yatugerera olugero olwa Wampologoma nga Wakayima amugabira ente ye. Bwama baddiremu. Baagenda okuyigga. Wakayima, Wampologoma ne batta ente yaabwe. Kakati batuuka okutandika okutema. N'atema kwa ekyo kya safe. Ogutundutundu guno ogwa waggulu. Ekyo kya safe. N'atema kwa kino kya Kirumira. N'atema kwa kino kya Kayiira. Wampologoma kyava amutunuulira bw'ati. N'amusimba oluyi. N'amugamba wamma ggwe Ssekamatte gaba. Gw'oba ogaba. Gw'oba ogaba. Ssekamatte n'atema. Cwa! Kino ekifuba okudda waggulu. Kya safe. Mukama waffe wakoze nnyo. N'atema ekyawakati. Cwa! Safe taba kuba ggwe ensolo eno teyaligize. Ssekamatte yatema. N'atema ekyawansi cwa! Mukama waffe kano kako kakunywera ku kyayi. Akawungeezi. Akawungeezi okokusatu. Bitundu bisatu. Ensolo eweddewo. Ensolo eweddewo. Ssekamatte. Bulijjo oli mugezi wo. Wabijjawa. Amuwaana. Bulijjo ng'oli mugezi. Yamwanuka n'amugamba, kuliirwa osimbye oli. Oli. Maze omaze kutegeera. Byonna nyina tulina. Ate Kiddu okoze bulungi muko. Okugeraageranyeza ku nze ge mazima. Obwongo bwe nnina bandaba. Ekiyinza okuddirira. Okay, mwami Kayiira gera maaso. Eyo budget ya State House. Ako nako nkamaze. Nakyo kimalidde awo. Kimalidde awo. Jjajja akimazeeyo. Oyo omwami kye yabadde ayogera. Ekifuba Jjajja kikyo? kyasembezaayo. Ekifuba kikyo? Kubanga ng'alaba Ekikwo? n'akabumba akite ku kkubo yandikeetaze naye tebakamuwadde. Ng'agamba lwaki nako tetukamuweeredde ddala? Ky'ogamba tuyinza okulowooza nti ababaka nti bakoze ekyabusiru. Nti kozi ababaka nabo beetamiddwa bagabye naka tubikuwe. Enkya ate balyoke baleete Supplementary. supplementary nga bakuwa budget ejjudde. Kubanga omubaka yayimbidde n'agamba Teri debated. Omubaka yagambye, Mr. Chairman, sente zino ntono nnyo, buli muntu nakwata ku mutalaga kuddaaki. Abakojazo kati byonna magala birye. Aha. Naye enkya bw'onoovaawo otwoleta supplementary nga bayisizza budget nga tebagidebatinze. Kuba tebagidebate. Okay, genda maaso. Ntambudde. Ngenze wa Byabakama Simon. Munnamateeka munno. Byabakama Simon munnamateeka munnange.